district kigenda kuyamba opposition nze nziwagira ekyo tukiteekiveko naye nga ekituufu kiri nti district ezo zigenda kwongera kunyiga gavumenti ziginyigira nga omubaka avuddeyo si wa gavumenti bw'abeera opposition abo bagamba nnyo zitunyiga naye bw'abeera waabwe tebakirinako buzibu. Kankubuuze Ssentebe, ekirungi oli musajja muzadde, kankubuuze ewaka bw'obanga olina abaana basatu ng'olaba n'ebyokulya byennyininyini bikutawaanya okunoonya ebyokulya kutambula kuvaano ogenda onoonya ebyokulya ng'ogamba mukyala wo Nalongo tuleze Nalongo ye mukyala ng'omugamba Nalongo neetaagayo n'abalongo abalala okisobola kugira ngo naawe obwongo bubeerako ekikyamu disitulikiti eziriwo zibalemye okulabirira nga tobagamba nti atutondawo disitulikiti endala kiba kya busiru naawe gavumenti yaffe eno eyimiriddewo okukwewola bw'otondawo disitulikiti empya kitegeeza otondawo ensonga endala ey'okwewola bw'ogenda bugenzi bw'ogamba muzungu nafuna disitulikiti empya neetaaga sente bwe zisinga bakuwa okwewola tunaatuusaawa okwewola tetugamba kwesolola kati n'otunula ebyeddwaliro Nalongo oleeta eky'eddwaliro omuzungu yunivesity asimanya akola eddwaliro eppya kati obumbi n'obuwumbi amalwaliro gali muno gakyalemedde okukolebwa ffe baavu ffe tuli mu third world countries ffe twewola enkya n'eggulo okitegeera obutabalika simanya obutabalika obumanyi uliriza kino kyangu uliriza sipiika yalwadde bamututte Nairobi olowooza sente mekeza ageze Nairobi singa eddwaliro lino baadde baalimala sente zo zibadde zigenda sigala wange omanyi bumbi umeka ogenda tuli Nairobi ekyo kyanyiziza nnyo sakano okyete mu otonyigira ki minisita alina musayiwa onyigira ku nsonga yange kyakugamba Kadaga alina omusayi gwa bulungi kutekwata akujjanjabibwa Kiruddu tiwamuteeka Kiruddu agene Bobi Wine be balwala babatwalawa babatwala tulindeeko babatwala ekiruddu gavumenti yaginyini gavumenti negamba nti baleme kulimba facilities tuzirina ekiruddu ezisobola okubakolako. Can you imagine? Kakati lwaki bo bali mukazi we nabera first lady ye second citizen omuntu adirirawo president butuba tandise kubalanga tugeze mu protocol president bavako kudako vice president ne kudako speaker ne kudako ne chief judge kati speaker mugeragere ya speaker ku Bobi Wine obakada obani zake ate ninengije kutula mu ngomuntu abulamu mutege basi bana Uganda basi bana Uganda bata Uganda naye kubalide omugaso gwabwe mu ggwanga gwe guluwa ennyo naye kubalira nti omugaso ka mu ggwanga president yes nekuliza kani kuliriza president ekyo kitufu si kiganye togerageranya Bobi Wine bamutwale nguzi wano kilometers ngambe kuva no tuke simanyi sagala zimanya kati no batu yagala kuzimanya naye Kenya ali Kenya si Nairobi kiriwo ate kugamba njagala muwagira kintu kino njagala naulide Nairobi atona nada naulide Nairobi jobra kana Kabaawo Kabaawo sikateroga simanyija naulide Nairobi ola Kenya salongo nyini amwerogera we katika nkubulira kama mbuze naulide Nairobi bowoza Kenya Nairobi nalo kanku wabule ate nakaya na Nairobi kyekibuga ekikulu ekya Kenya kiri mu Kenya bana banyi bamutwala wa bana banyi bamututeka ala banyi Yensi je bayita ala banyi Yensi je bayita Nairobi basafulane munimba atengambi manyi tutosoma musawo w'ekinansi kakati netwaliro muri mugambe abasawo b'ekinansi bemanyi batamanyi bintu netwaliro muri mugambe ntibamutute mu Agakani kubera jabuuza ate kati mugambe Nairobi ate kati bamutute Agakani Agakani kakati genda bakutenda mawuli musawo w'ekinansi muna mawuli bino bikusisote botunulira ensinga Kenya n'otunulira obujjanjabi bw'e Kenya ddala bw'oba ng'ogereegananyiza Uganda ku ssente zetuyingiza wano ku musolo ne Kenya zeyingiza enjawulo si nnene nnyo kitegeeza nti gavumenti ya wano esobola okukwata ssente n'eziwa omuntu nga waawano yennyininyini ng'atukwatako n'amugamba nti ssente tuzikuwadde ziizo zimba eddwaliro eri ku mutindo ng'ogw'Agakani kyangu kankubuuze Agakani muna Kenya kamala kunyonyola tategeera kale kati ddwaliro naye nanyini ddwaliro eyo Agakani ewole n'omuntu wayita Mulago
Nalongo ajja kunya Nalongo nyimidde Nalongo funa kyonyo mulagabe Nalongo funa kyonyo nze mulagoye mukama katonda mundu busabusanya bulijjo munimba kati lero tunywezezza Nalongo agakandi muntu yakola eddwaliro lye tagenda bitegeera agenda kubuuza nti nekirudde muntu kiveeko ekyo kati wona nyanza kimbadde gamba ekintu kino tukifune bwe tuti Kenya nga bweyina agakandi nga investor musajja muyimbi yajja n'alikola eddwaliro esiri erisinga kati Uganda bwe befunye investor nemwola ssente kiba kitegeeza tukoze nga Kenya kyeyakola agakandi bamuwola ntangaze kituufu agakandi gavumenti ya Kenya yakwata okuseneneza wala agakandi nti tuzimbire eddwaliro wemubuuza olina okakafu nti teyamuwola era singa yamuwola nzekola nsoma ebyafaayo muveko byebibazo ebitatugasa mudde wano mu ggwanga lyaffe kiruddu mbi nnyo bewole ssente bateeke mu kiruddu ogiraba kakati era bannaye simanya aloga ggwanga lino kati gwamanya abantu b'ekiruddu ebbanga lye bamaze nga bakaaba n'ekivundu ekiri awo ddala fasiti ya gavumenti lwaba eddwaliro ngeri sente ezafuluma nga baagala gavumenti ngegezaako okulaba nti etaasa abantu ku kivundu ekirudde nga kiwunyaawo okuva eddwaliro bwe lyaggulwawo ekivundu kiva waggulu awo kikulukuta eno wansi kikulukutira mu bantu okitegeera kakati ndowooza gavumenti egamba nti katuyise ssente bazimbe ekinnya balwayo ekinnya kibazimba kiba kinene nnyo kiyinza okutwala ndowooza nga wano nga kazambi oyo yenna mwakola kimwakulukutira kakati manye kyebakoze sente bamaze mu gavumenti sente yazikola ki yaziyisa naye ate kati obuzibu bwe buli ettaka gavumenti lyayagala okugula ate likayanirwa ani alikayanira omulala liriko Mmengo ate n'omulangira Namugala naye nanti era kiruddu wali awo wa Buganda naye kakati ate n'Emmengo naye tugyeko Menge tugyeko akajanja wuliriza Menge tugyeko akajanja nebulanga kyovola bateekati olumu nze mpagira ono gundi tamale n'agikuba n'agikuba waliwo ebintu byogera eddwaliro lya kiruddu liyamba ggwanga lyonna bino babijjemu nti kati Mmengo bwakabaka bino eddwaliro lya ggwanga liyamba ffenna Menge bye biveeko emanye nti bazimbawo eddwaliro liyamba ggwanga agenda kulirya etteeka lya gavumenti eyagala okuleeta nti bwe banaalabanga ewantu ne beegombawo bo bajja kuvanga ero obutwazi ekyo kiriri ngeze mu kya Mmengo yokka nakyo bwe kifo ekifaanana Menge genda yingira mu buli kataka buli kantu newolaba nga kiyamba eggwanga lyonna kyo nekijjamu siryayo abazungu bwe bajja ano ettaka kati bajjewo eddwaliro baki bakugamba gavumenti kyekugamba kati owolereza Mmengo owolereza Mmengo wuliriza Mmengo njiwolereza wakuba nti wamanyi nti Buganda Land Board yenna nnyini ttaka wano ffenna ku kikozeeki kwetutudde okitegeera soba nti balina kuva eri kuwamba buwambi nga baagala ate tuba twogeranga ebintu nze twogeranga Buganda Land Board wengi tetwagala kuyiga tetwagala kumanya amama nekyabagamba kakali bwe bana aba Buganda Land Board obuzibu bwange bwe buli bwokka buli wakati wa Mulangira ne Buganda Land Board ettaka lyani wanga Buganda Land Board ekugamba erina ebiwandiiko ebikwata ku ttaka ate n'omulangira Namugala muyinza okuba temumumanyi Namugala ye mulangira eyasikira omulangira Mawanda kati omulangira Mawanda yali yasikira Ssekabaka Daudi Chwa kati omulangira Namugala akugamba nti ettaka lino si lya Buganda Land Board si lya Bwakabaka yange era naye ava mu Buganda ne Buganda ye mulangira be bamanyi nabo Uganda tukyali bubi bwetubanga tukyalina abantu bafaananga gwe Nalongo nti gavumenti eyambevumire ewange genda akalabe kaleeta obusaatisaati wano bwe tutayogereko olw'okuba gavumenti